neva nange Uganda mutandise okutumanyira. Mutandise okutumanyira ate olw'okubanga muyina sente, muyina amannya, mu Uganda babamanyi, mwagala buli omu asirike, nze senza sigenda kusirika. Space Diana ne manager wo mwasse omwana wa bendi. Nkyogera sikirumamu agamba nti siina bukakafu jangu onsemberere olabo basibukuwe. Mwasse omwana wa bendi, muli eyo mukyakala, muli eyo mukuba bivvulu, muli eyo mukuba zippate, okuba ekivvulu okwakakimu omaze ekirala, oli jinja, oli bugadi, oli wa, ng'omulambo guli mu nyumba yo. Sigana agamba nti guli ku famire y'amaana, guli mu nyumba yo. Toina ewaabu ddala yadde okunnyonnyola nti kiikino ABCD ekyatuuseewo. Mutulimbalimba kino simanyanga omwana yabadde mubbi, buli mubbi batamute. Space then vaayo owe polisi statement ki ekyatuuseewo ku mwana wa bendi. Teri muzadde akuza mwana we bintu bya kisiru bwe batyo n'omutta. Wano radio we yafa, wabaana bakalakasa, bannange gavumenti muganye tuwe ekituufu, biki biki biki. Wamala omwaka munamba ng'okaaba ng'ogamba gwe yasse radio, ng'oyinza ogamba gwe wasse radio. Kati omuntu afiridde mu nnyumba ye osirise, olowooza nga radio yalina ab'oluganda, oyo mwana taliiko baŋŋanda baba abeetaaga explanations. Wano mwakola activations ku kufa kwa radio, nze nali okuziika kwe nga mukutte okukulu, kano mukatadde wali mwagala kunoonyereza nga walumirirwa radio nti bamusse, tomanyi kituufu kyamutuukako. Naffe abafamire yo n'omwana tolumirirwa, twagala ekituufu ekyamutuuseeko, kubanga nze oyo mwana wa ssenga wange. Sandikoze eno video naye oyo mwana wa ssenga wange. Buli omu tewali ali mukuvaayo omutuufu kutugamba kino kikino ekyatuuseewo. Mutugamba oyo mwana yabadde abba Space Diana ku nyumba yo tekuliko kamera. Lwaki olimba? Ku nyumba yo tekuliko kamera. Tuletere footage wa kamera ogambe nti ku saa west kamera yakwata ng'omwana abuuka kino ne kino, oba yali asumulula emmotoka obuki obutaala oba indicator nga aziggyako. Leeta footage gwe wakwata, video zo gwe zaakwata kamera, otugambe nti wuno yali abba. Osirisa oli public figure, simanya olowooza oli woman activist, simanya buki olinnywa ddembe ly'abantu. Eddembe ly'omuntu oli mupulirinnyako, oli eyo osirise. Musaddaaka wano n'abaana b'abantu mutulimbalimba. Ate that even reminds me, Gravity yabatugamba. Gravity wano yayogera ku TV n'agamba Space Diana ne manager muli bantu babi nnyo. Ne tugamba ffenna Gravity awaayiriza kubanga tukwagala okufa, abantu bakufiirako. Ne tugamba Gravity oyo muntu muzibu nnyo, anywa enjaga, asimanya tategeera. Yali ategeera Gravity kye yali ayogerako kati essaawa eno nange wenkiraba. Yavaayo n'atunyonnyola, sawa buli akogerako mumusirisa. Wano Gravity mwali mugenda kumusirisa. Mukola okukulu eyo ne manager awo nemukola enkokoto, engeri gye mugenda okubba abantu ebikono nga muzizza emisango. Gravity yayongera n'agamba tewesemberezangamo Space Diana ne manager we. Kati mulowooza naffe mugenda kutiisatiisa. Mutuwa explanation ku kyatuuseewo. Musaddaaka wanene abaana b'abantu. Wabadde wano ku Facebook nga weepostingisa agafaananyi, wenna oyambadde nga kapa, olinga akayaayo, saavingi sa bulaka. Kati oba ali muntu saavinga bulaka, yo bulaka gwabadde osaavinga kutta bantu baffe. Obanga ddala oyo mwana yabadde abba abantu, simanya nga yabadde ali mukubabba mu nnyumba yo mwenna kyemwabadde muntu aba mukutte, bali babajje bawe statement, bajje bawe report ku police, bagambe nti nono omwana yabadde atta omuntu. Kikino yino kikino ekyabaddewo kinewe kiti, abantu abasukka mu kkumi nga bali mu kikomera, kubanga ne kutabaayo n'omwavaayo n'agamba nti no, this and this happened at a certain time. Yaba abaana abamukutte musimanyanga yayingidde netumukuba netumutta. Abo abaana abamukutte bandi kyasobola kumusira busibi miguwa. Ababbi bayingira wanene abantu bulijjo, bakwata omubbi oba yali mu kikomera kya Miss Henry. Something waliwo obubbi gwe bayingirira, bamukwata ne bamuteeka ku polisi ne bagamba nti no, wuno omubbi abadde abba. What was different with your case? What was so different that over 5 people gang up ne bakwata omuntu ne bamusiba, basimanyanga yayingidde? Kyogamba Spice oyo mwana gwe yamukutte n'omusiba, gwe yamukutte kale tugambe wamukubye jinja, wamusobye taga ekibuli eryamukubya akawuka ku mutwe nga Daudi ne Goliasi. Waliwo abakuyambyeko? Waliwo abakuyambyeko ne bamukwatirako oba kale ne bamukwata? Aba bamukutte okumukuba emiggo egyamusse, lwaki tebamututte butwazi ku polisi? Kyekibuuzo. Lwaki tebamukutte kale? Ababbi babakuba, tulaba mob justice. Naye mob justice obeera obakuba, kale n'otonnya omusaayi n'ototobala, naye ne baba nebakutwala ku polisi ng'okyali mulamu. Mutudde musirise, mututiisatiisa. Musaddaaka wanene abaana b'abantu ne mulowooza ffe tuli basiru, tetumanyi kigenda maaso. Lwaki okamiliyoni weyayokyakala magi? Kati omusango era gukyakola ki? Gukyabumbuuta olw'okuba bandi bazadde ba kalamagi tebalina ssente.
Mbona ne basirika, babi ne bacha, ate munango oli walinnya, ate munanga kati the same thing is happening. Oli erona malango banyo bagamaze, nemeganya abantu, nganga, ali gwalumirirwa, ngoganya okuvaayo okufuga mba ekituufu. Osango, seriously, tulinga okwogera ku kutta kapa, tulinga okwogera ku kutta embwa. Banange, kugamba mu Uganda omuntu alina ssente omuntu alina erinnya tagenda kugambwako ffenna tugenda kubeerayo nga tutidde nga tutidde gravity yatula ngu eroja muzibu no gundi nagamba eroja simanyaga tomwesembereza tokwata ku spice bajja kusala ekyambe kaba kinsale bakinsale nga njogedde mutegeere nti echansas ekyambe kwogera kituufu bale mulekerawo tutiisatiisa mulekera otutiisatiisa mulina ssente mulina amannya mugenda kutta abaana b'abantu tulinga abagamba nti no kapusi kayingidde ku kisawo twogera ku muntu omuntu akuze tewaliwo kakafu bwonna ate ne poliisi esirise kinewunyisa honestly kinewunyisa poliisi enamba okumanyanga bannayuganda muli bannanfuusi kwokujja ne poliisi yabaye wale no ssebo ne balemera ku musango gwa baasi yabaale wano yatinta ne balemera ku musango gwa baasi ne minisita omulamba n'asituka n'agenda erubiri alabe ki ekyabaddewo mu baasi naye kati omuntu afudde mu kikomera ky'omuntu ali popula gwe tumanyi gwe tulaba nti no ddala obujulizi bubu n'omuntu yafudde famire tuli eno tukaaba omwana waffe yafudde poliisi tewalina mwogezi afuddeyo kugamba nti no omwana wuna afudde wano nga bwakwata footage ya school bus weyafuluma ku luguudo nemukwata kamera yafulumye netuuka wano eno ku ssaawa bbiri neyafuluma netuuka wano ku ssaawa bbiri naye ku kikomera ky'omuntu celebrity public figure abantu nga bawa ssente ab'omusolo mu gavumenti nakyo omuntu nga n'obukakafu we buli nti yamusse omulambo guli mu ddiiro omwana yafudde poliisi terina kyeyogedde tusirise kubanga munanga ate balina ssente baagala kujja simanyanga tukole istoks famire kale ndowooza bagiweeyo emitwalo nga kanange nga mujooga so space then bulira abantu ekituufu ki ekyatuuseewo temujja kutta abaana b'abantu temujja kusaddaakasaddaaka baana b'abantu eyo abayimbi muyina ebintu byemukola ebintu ebitategerekeka abayimbi mukola ebintu ebitategereka ate mu story kasita mufuluma kasita munnage kasita obeera n'erinnya bakumanyi mu makomera temulwayo sirangako muyimbi gwe basiye n'amala mu kkomera mwezi ate munnaye kasita oyingira yoyoyoyoyo hashtag free space dad bannange weekaza kawala gwe weekaza kawala gwe naye nze mbabulidde ekituufu mujja mutugambe amazima agatuuseewo mutugambe ekyatuuseewo muleete footage abantu abadde mu kikomera bonna balina okubeera held accountable baveeyo bawe statement nti ku ssaawa bbiri n'ekitundu omwana yabuuka n'ayita wano like mutubalemu amagezi mutubalemu amagezi tekwefuula ng'agamba nti nno kabwa ke kayingidde mu nnyumba ne kagwa ku masanyalaze bona olwo ne twogera ku muntu omuntu alina famire omuntu alina abaana omuntu alina abazadde omuntu alina namwandu gwe twogeraku nga wooli eyo kawala gwe weekaabya wano eno nga redi yafudde bannange weekaabya weekoza n'obayo nolaga nga system weri unfair nga simanyanga omuntu omunanga afa atya poliisi netubayo kati its your turn osirise oli eyo oli jjinja otambula maama okuba bivvulu tosobola nakuvaayo kugamba nti famire yeyannaye kino ne kino munsonyi wonoonya ssente wassaaka bwako nkoko ndowooza omulambo tukukuwa ogumeketa amagumba ku yidi oba ku krisimaasi ndowooza tumukuwa omulye ndowooza sipayisi ndowooza enjala yabadde ekuluma ne manejawo muveeyo mutunnyonnyole mulekerawo obunnanfuusi buli muntu abatenda obunnanfuusi naye ndowooza nkubire ku gravity essimu kubanga ye kyayogera kakimanyi ate kakinange essaawa eno wenzibuka amaaso ntandise kitegeera omuntu kasaayogera ku munne nga mugamba a oyo gravity tayagaliza ayina ettima ogundi kasaayogera nga mugamba aa ani ayogedde kanase oyo mubi nnyonnyonnyo naye kati essaawa eno ebintu bitandise okufuluma ebintu bitandise okweraga kyere muli eyo mutudde musirise mulowooza buli omu agenda kusirika naffe tusirike tetugenda kusirika okujjaku nga tutegedde ddala ekituufu ekyatuuseewo eri omwana abaimbi mukolaku ebintu ebitategereke n'ekisirusiru kati wizo yagenze kisinga buganda manya nga bali rwanda kati webaona ebigattagatta nebinyogera gyodola nenda beeno abenywegera nenda beeno simanya nga bakola biki ate nga ndaba police paper extension bannange muli balogo muli balogo mutta abantu musaddaaka ate nze mbawadde kaseera buseera mugenda kulaba nga abaana batandise okwekuba bypass mugenda balaba wano eno nze mbabulidde mugenda kubalaba nga beyita nothe anyway
northern bypass. Nze kubulira weza na muganda we tubalize naye nga si ensonga. By the way, mbadde kyali ku spice sipice vayo tunyonyole ki ekyatuuse mwana. Mutisatisa abaana, mutisatisa abantu, tewali abatya mu Uganda mwafuuka bannantagambwako mu East Africa. Etokwata ku spice zannange gwe lwoja ajja kukugirayo ekyambe. Ayogerako ssebo gwe mutaayiza, waliwe nayogerako ne mutandika simanyanga oyo akukwata mu kizigo. Muyina ttiimu zammwe ezibumbaluba abantu, gwe simanyanga genda weyeruse okweza kwakulema. Ndaba nze nawe fenafena tweyerusa ate nze sewakanye gw'oddawo ku social media kulimbalimba abantu bunnakyo. Wakanye ekizigo nkikwatamu era nkikwatamu era neyerusa era nawe ayagala okweyerusa jangu nkuyambe naye temulimbalimba bantu eno kwebala kumi nabe mutisatisa abaana wali olimbalimba abantu tino simanyanga okola ati osiga ebifaananyi n'ogende wa muganda wa epasi n'omugamba nguze ebisiige byo ntandika okugamba abantu nti ezabisiize bannanga omwana olwagaana waggulawo empalana ku momu ku bifaananyi bye byeyali asiiga byeyeesiigira ye nga ye gw'omuntu n'abisiiga gwe wamugamba sewo okubimugulako otandika okulimba abantu kye gw'obisiiga omanyi ati kati gwe nga ati wamugulako olutalo omwana kata addukedde mu East Africa ne mu Uganda agende kubanga munnange spice Daina yagambye okumukakyayagala mweyita ki mu Uganda muno lwaki mutankula entalo lwaki mwefuula bannantagambwako mazima naye nze sigenda kulwaki sibatidde era twetaaga explanation abantu bangi baliyo basirise balina obusito ku mutima bazitowereddwa buli omu yeebuuza bannange ki ekyagenze maaso naye tewali avuddeyo mu kamera kwogera n'ekibyezaamaanyi sebo zitudde wano ziba zinoonya engambo kusimanyanga zikokota abantu sebo luno olugambo kyegwana yakinyezeeko yadde muli eyo musirise nze sijja kusirika nja kukyogerako wasomwa n'abendi jangu otunyonyola.